Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Tata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Haleluya, haleluya. Oluganda Mukama yeebazibwe. Mwasize mutya kasibe ffenna tuli bulungi weewaawo nange ekitiibwa n'ettendo kibiza Mukama kyakunyenda bulungi mbandiza nate happy Sunday rest Sunday mbagaliza Sunday ennungi okukolebwa saavisi obujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda Yesu olunaku lwaleero tugenda mu kusinza kememe eri Mukama giweeyo olunaku olwaleero olabe Mukama bw'akola obulungi mu linnya lya Yesu Kristo obubaka obulala ojja kubanga ofuna notification nti ntaddeyo ate okomewo mukwano tuweereze ffenna kubanga yagamba abali babiri abasatu ali bamasekati gaffe kale weewaawo mbaniriza okusinza kwaffe okw'olwaleero mbaagaliza saavisi ennungi okuzibwa obujja okw'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulala tukwaniriza omusumba omulungi muffe tetumanyi kusinza era tetulina wadde amagezi wadde okutegeera wabula gwe wojja n'otuula muffe n'oyimirira wamu naffe Mukama tujja kukola ekyo ky'obeera oyagadde mu linnya lya Yesu Kristo leka okusinza kuno Mukama Taata kussumulule abasibe bateebwe endwadde ziwone oyo buli kimu ekibadde kikutte Mukama Katonda omulamu kite mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amina. Ilabina moyo mtukufu fuga tukusinza Yesu tukusinza oh Yesu tukusinza Yesu tukusinza Yesu oh tukwagala oh Yesu tukwagala oh Yesu tukwagala gwe Yesu tukwagala Yesu oli ekitiibwa o Yesu Yesu oli wa kitiibwa omulungi Yesu wa kitiibwa Yesu wa kitiibwa Yesu oh wamuwendo Yesu oli wamuwendo Yesu oli wamuwendo Tata wamuwendo Yesu oh tukusinza osanidde kabaka w'abakabaka osanidde gwe empologoma ya Yuda tusinze erinnya lyo nga tugamba nti ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna oli Katonda w'ebiro n'ebiseera Tata ogulumidde okusinga ensozi ze tutunuulidde ogulumidde okusinga ekirala kyonna Mukama Tata ogulumidde okusinga ebirwadde bye tulaba ogulumidde okusinga ebyebifugira mu nsi yaffe kyova olaba tusinze erinnya lyo tugulumiza erinnya eryo ssebo erinnya ly'okkulu mukwano gwange
erinnya lyo lisumulula mukwano gwange, erinnya lyo lituta Yesu zanna Mukama erinnya lyokulo zanna Taata erinnya lyokulo zanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka o Yesu zanna Mukama erinnya lyokulo zanna Masiya erinnya lyokulo zanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka zanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka ye ozanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka ozanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka ye ozanna Mukama erinnya lyokulo zanna Kabaka Taata erinnya ly'omukwano lizuukuza ebyo ebibadde byasibibwa mu bisitaani erinnya ly'Omukama Taata litujjayo emagombe ne lituzza mu bulamu erinnya ly'omukwano gwange lituwanulayo gye twateekebwa mu bisitaani erinnya lyo lituwa okuganja lituwa okuweebwa lituwa omwoyo w'amagezi ku lw'erinnya ly'Omukama Taata tuyita wawalema mu bisitaani Taata ku linnya ly'Omukama Taata tubotola o Yesu nzani Mukama Taata sinze erinnya lyo nze gye wanzijja ludda wa mukwano gwange wonzijje wala mukwano nzani Taata Kabaka w'abakabaka ayimirira mu maaso go nze gwe wajja ne mumusamize Mukama erinnya lyo ligulumizibwe lyeriba ligulumizibwa sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa sinze Mukama erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa sinza asaanidde okusinza nyalyo lyeriba ligulumizibwa lyeriba ligulumizibwa ng'erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga Taata ligulumizibwe mu bano erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga Taata erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga o Taata wange erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga Yesu ligulumizibwe erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga erinnya lyo lyeriba ligulumizibwanga wali omulungi Taata tuyimusememeza ffe Taata osumulule kubanga woli ku lw'abaana baffe woli ku lw'abankuba kyeyo Mukama woli ku lw'abo Mukama Taata abatayina jjanja bassebo wange woli omununuzi wange okutooya abadde ateebeddwa Mukama woli okuyamba abo abali mu makomera mukwano gwange woli okuwonya emigongo egiruma Mukama woli okuwonya ebifuba ebiruma Taata woli okuwonya Yesu abaana baffe amagezi ogabawa woli ng'abaana basoma mukwano gwange Yesu woli Taata woli mukwano wali Kabaka wali omwoyo woli ssebo wange yali wali ssebo wali Yesu wali ssebo wali Mukama Yes kuyite mukwano gwange buli mulwadde asumululwe Mukama Taata ebirwadde by'emigongo biwone Mukama ebirwadde by'emitwe biwone Mukama ebirwadde by'ebikulukuto biwone ebirwadde by'obutazaala biwone omukono Taata guyite lwenda kuwuna omukono gwa Mukama guli mu kuyita buli ayina endwadde genda kuwona omukono gwa Taata guli mu kuyita buli ayina endwadde genda kuwona omukono gwa Yesu guli mu kuyita buli ayina endwadde genda kuvumulwa
Taata omukono gwo leka gutambule nga guwonya abalwadde ba accident bawone Mukama Taata. Kugana Taata omukono gwo ssebo wange guyamba abali mu mayumba abagala okudda ewaka nga baddayo mukwano gwange. Omukono gwo gubazzeeyo ewaka Mukama. Ku lw'abo abamazeeko zi kontulakiti Mukama. Ku lw'abo abatalina mirimu abali ku mawoofiisi oggulewo mukwano gwange bafune emirimu. Ku lw'abo Mukama Taata abasibe bateebwe Mukama. Ku lw'abo abali e Uganda abasobeddwa Mukama, leka wabeewo okuwona mukwano gwange. Leka wabeerewo answers ku lw'abanoonya ansa. Yes. Nyewe omukono gwo leka gusumulule gye twateebwa. Leka omukono gwo gutuyambe Mukama, gutunywereze mu bulokozi mu butukuvu n'obutuukirivu. Omukono gwo gwe tweteeka Taata wange tuwonezebwe tunywezebwe Mukama ku lw'omukwano. Yesu olwaleero tambula ng'owonya. Oh, tambula tambula Yesu, tambula tukulabe Taata. Yeah. Tambula ku lw'oyo Alex Mukama yagala okudda ewaka. Tambula Mukama Taata ku lwa Minasha adda ewaka Mukama. Tambula ku lw'abo Mukama Taata abeetaaga okuzaala bazaale. Tambula ntula Pauline osumulule n'abaana ye Mukama. Tambula ku lw'abalwadde basekosero obwawone Mukama. Tambula ssebo wange Yesu. Tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula tambula Yesu, tambula tukulabe Taata. Tambula tambula sebo, tambula tukulabe. Tambula Yesu wange, tambula tukulabe. Mu bakama baffe tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula tambula Yesu. Kukowola ngawo kyalira balala ongererona ngonkyalire. Ye Taata tompitangako mulokozi wange nga nkukowola Taata wange nga okyalira balala yena ngonkyalire. Oh Yesu Taata ngesebonga kukowola nga nkukowola nze nga okyalira abalala nange leero na ngonkyalire. Taata tukyalire ku lift up your faith altar Mukama. Tompitangako mulokozi wange nga nkukowola Yesu nga okyalira alala ena ngonkyalire. Oh Yesu osaanidde Mukama, osaanidde Mukama,
osaanidde Mukama, osaanidde Mukama. Taata osaanidde okusinzibwa mukwano gwange, osaanidde mu kibiina ekinene okusinzibwa mukwano gwange, osaanidde omusumba omulungi taata, osaanidde mukwano mu baana baffe, osaanidde mu ggwanga lyaffe, osaanidde mu bankuba kyeyo, osaanidde mu baami baffe, osaanidde mu bafumbo bonna, osaanidde mu basingoozi, osaanidde mu bakyala bonna, osaanidde mu abo Mukama taata abaagala otukiza obufumbo bwabwe. Mukama osaanidde, naffe leka tusinze erinnya lyo. Osaanidde Mukama, osaanidde Mukama. Osaanidde Mukama, osaanidde Mukama, osaanidde Mukama. Yesu, osaanidde Mukama, osaanidde Mukama, osaanidde Mukama. Yesu, niye wambani salama, niwe wambani salama, niye wambani salama, oh niwe nambani salama, oh niwe wambani salama, niwe wambani salama. Niwe wambani salama, niwe wambani salama, niye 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 wambani salama. Yesu mukwano badde nange, oh badde nange wabayona. Yesu obadde nange ebbanga lyonna mukwano, badde nange mukwana, badde nange taata, badde nange ebbanga lyonna. Abadde nawe nge nebale mukwano gwange. Nebale Yesu taata obeereddewo obulamu bwaffe Mukama, obeereddewo n'otugabirira ekyokulya, ekyokunywa, ekyokwambala bukyanga tuzaalibwa Mukama taata okuva mu mbuto z'abannyaffe. Obadde naffe nga totekkaanya mukwano gwange. Weebale omukwano gwaffe taata, weebale gwatubeereddewo Mukama, atukuumidde mu mawanga, weebale atugabiridde mu mawanga, weebale ayimiridde naffe mu kusaba n'okusiba, weebale Mukama. Obadde naffe mukwano mu bakama baffe, tewutubadde maanyi gaffe Mukama, ebbanga lyonna otubeereddewo taata kabaka w'abakabaka. Obadde gwe ssebo wange, tetugenda kwegulumiza Mukama. Ku lwa YouTube obadde naffe Mukama, ku lw'abaana Mukama taata obadde naffe, omwaka guno obadde naffe Mukama, olwiiki eno obadde naffe Mukama, omwezi guno obadde naffe taata. Flowinga olwaleero, sumulula taata kabaka w'abakabaka. Oh yes, Holy Spirit, we need you. Take control, Father. Holy Spirit, we need you for every situation. Father, hear us. Please, Father. Holy Spirit, we need you. Holy Spirit, we need you. Holy Spirit, we need you, Father. Holy Spirit, come and flow. Flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control.
every situation God has from my mind. Like a love and you, my Lord. Jesus, we need you, Father. Jesus, we need you. Jesus, we need you. We need the strength, Father. We need the power. We need to heal us, Father. Jesus, we need the way for walking with you, Father. For walking with the Holy Spirit. Father, we need you. Father. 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 Father, we need you. Father, we need you. Holy Spirit, we need you. We need you, Father. We need you. We need you to do our works. Holy Spirit, we need you. We need in our family, Father. We need in our country, Father. Oh, yes. I am but David. No, look over there. Ngafuanga zabu. Tata nkulengera mukwano gwange. Tata nkulengera mukwano gwange. Tutukuza mukwano gwange. Tutanze mukwano nga bwe tukulabye mukwano. Somolola mukwano. Tata nga bwe tuse mukwano gwange. Gula buli lujjo olwaggalwa Mukama. Somolola misibe gye baatusibira amannya gaffe Mukama. Ekyakwata emirimu gyaffe Mukama. Olwaleero ssebo wange. Leka tulaba amaanyi go Mukama. Leka tusinzozana. Oh, kanvuname Yesu sins of the now vivi ivuname oi. Oh, gwe Katonda owaekisa gwe weka mukwano gwaffe, gwe weka munywanyi waffe, gwe weka gwe Katonda owamanyi. Tata oli Katonda asaanidde okusinzibwa. Ye gwe weka asaanidde mukwano gwange. Ye gwe weka atwagala. Ye gwe weka atukuumye. Ye gwe weka mukwano gwange abaddewo ku luyi lwaffe. Ye gwe mukwano gwange. Leka ekitiibwa kigulumizibwe. Leka ekitiibwa kyo kike nga bwe wampandiika mu bikono. Taata erinnya lyange walimanya. Ye gwe gwe nsinza mukwano gwange. Ku lw'abaana bange nkuyita amanya gaabwe gali mu mikono gyo. Ku lw'omwami wange nkukoowola amannya ge gali mu kibatu kyo. Ku lw'ensi yaffe tukuyita. Ensi yaffe eri mu mikono gyo. Taata wange tukusaba ogolola omukono gwo nga buli sekinomu Mukama gyali. Omukono gwo nga bwe tuli mannya gaffe gali mu kibatu kyo. Mukama tugololereko mukwano. Tukomeko ssebo wange. Somolola Mukama. Tuwaayo wiiki eno Mukama nga tugimalako olw'ekisa kyo. Nga tukoowola Omwoyo Omutukuvu ojja otufugire mu mukwano. Tuyimusa wiiki egenda otandika Mukama. Obeera omusaale muyo. Kulembera mu buli kyaffe. Somolola enzigi ezaggalwa. Lwana n'ebyo ebirwadde birwana baffe. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu. Weebale Taata. Weebale gwe atumazisaako wiiki n'otwambaza endala. Weebale gwe atulabirira. Weebale gwe awonya. Weebale gwe asomolola abasibe ne bateebwa. Weebale gwe atunazaako ennaku. Weebale gwe atukola masaje. Weebale omusumba omulungi ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna. Ogulumizibwa ssebo wange. Erinnya lyo litenderezebwa ekiro mu ttuntu n'emisana gwonna. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tata tuwonga buli sekinomu mu ndagaano y'omusaayi gwo. Okusinza kwaffe tukukoowolerako olukomero olw'omuliro. Malayika Mikayiri okukwetooloola Mukama. Tata ng'abakadde abirimu abana basinza erinnya lyo. Ng'empewo ennya zisinza erinnya lyo. Emyoyo gyonna Mukama nga gisinza erinnya lyo. Ebitonde byonna nga bisinza erinnya lyo. Naffe leka osiime ssaddaaka yaffe gye tukusinziriza wano mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ekyoto kyaffe tukiteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Buli sekinomu Mukama Tata mukumirako
omuliro gw'eggulu okumwetooloola ezo zonna backfire ezikomawo Mukama Taata leka ziramu okulaba omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata weebale sebwa tugamba etujjanga gyeri tusabenga bwe tuti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga ebikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe ey'olwaleero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatuunoona totutwala mu kkemebo naye otulokolere omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina. Ekisa kyo Mukama kitufuge kitukulembere kizaaze abagumba kizaaze abali mu leeba. Ekisa kyo Mukama kitambulire ku buli kinnoomu engendo z'agendamu abagenda okwebaka abagenda okukola abagenda buli onna we bagenda Mukama Taata omwoyo wa Mukama gw'oba ofuga ekisa kyo kikulembere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale kabaka wa bakabaka weebale omusumba omulungi fuga nga tuvaawo era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano mbakulisayo mu worshiping omupya mukwano nkwegayirira n'obuwembeefu teweerabira ku subscribinga likinga commentinga wamu n'okusheyaringirako oyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama ajja kukola bulungi. Mbagala nnyo nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM obuweereza bwaffe babuyita omumbejja wa Yesu lift up your faith altar. Mbagala nnyo ndiko kafulaga mbagala nnyo naye Yesu Kristo yasinga okubaagala. Shalom shalom shalom. Sayuni empologoma ya Yuda fuga Yesu Taata fuga Jesus reign.